Byebyo nno kitalo nnyo kitalo ddala. Nti eri mbeera mu kungubaga nga mulimu kaaba, kyokka nga n'omubbi ate naye alwana gye abakoleremu. Banno bakungubaga, bakungubagira mugenzi. Gw'oyagala okunoga ebyamangu, kubanga olowooza nti otwala mali ya mugenzi. Bakugambye, ewaabwe tewabbika. Kubanga bye mwabbye, mwabaddemu ne lubaale w'omukulu gw'abadde asinza. Era nga biseera bye eby'eddembe agira najja. Naafukamirako mu kisenge kye, naafukamira n'asinza ku bajjajja be. Abatamanya ng'amba bo we bazze, tebaatidde era ne lubaale w'omukulu baamusitukiddemu ne balondamu ssente z'omukibbo zonna ne bazitwala. Eyabibbye, weekaabireko kubanga otegedde nti we wabbye tewabbikabbika. Si buli wamu tebamala gasaalimbirawo. Abafamire beewera ebintu by'omugenzi byabitutajja kubizza. Bali tuli eri nga bw'omanyi tuli mu kungubaga ng'ate eno
Bashana chimpa de twins of Bowen, probably a woman, better so. We said everything gave into everything is able to be taken off. We take a can off. I got your yoke with Jana Mina, which is the case is that I don't go to Mokongo. And if I saw a little time, a case cigar, my case in Goyi, you never be one. Everyone decayed on my human. You and I are your movie at home. You know, for ever table. Dear Minion, I in your daughter, which I have got two among a family. I'm going to go to the house.